Chief in command Yoweri Kaguta Omugagga Museveni. Brian White yali yeewogomamuko ku ggwanga Uganda Nkwebaza ng'ali emirimu mu ggwanga lya gy'otusaako Dubai engalo gy'akakkalabiza emirimu gye. Wabula naye agamba nti ebigenda mu maaso mu nga ggwanga erya njagala Uganda tagenda kusirika busirisi nga bigenda mu eyiteko maaso. Alina okugamba ku bakama be kubanga yagamba ewa nti mukama General Salim wange Saleh omulala, uncle wange, kitaawe muzeeyi wange omulala, era ne Mwami Salim Museveni Saleh abeera kitaawe Akandwanaho, kubanga baluganda. Nti alina ne ba okubabuulira ku generals in nsonga command ezigenda mu mu biti maaso mu byammwe ggwanga Uganda bazikomye mwenna. bunnambiro kubanga bannayuganda basusse okuwambibwa ate ng'ekyo kye kigenda Bakama bange, okuvumaganya gavumenti yaabwe kino kituuke mbasaba n'okugikuba busabi, ekigwo. eggwanga Asazeewo lino mwalijja abuulire wala ku bakama be ne bakomye emize mulituusa we liri. gy'okuwamba bannayuganda era nga bannayuganda bulijjo Mukaddiye, abeebuuza nti bo bano ebigenda mu maaso mu ggwanga temukyasobola tebabiraba. kudduka misinde. Brian White agamba nti ye ogugwo Nze agukoze era okuvaayo era agasse nenvaayo nenkola eddoboozi lye ku ebintu lya byonna bannayuganda byonna abagamba mbikola nti nga mbikola. free political prisoners. Chief in command Yoweri Kaguta Museveni. Nkwebaza emirimu gy'otuusaako engalo nga njagala eyiteko etuuke newa mukama wange omulala, anko wange, muzeeyi wange omulala, Salim Saleh Akandwanaho, sorry, ne ba generals in command mu biti byammwe mwenna. Bakama bange, kino mbasaba busabi, eggwanga lino mwalijja wala ne mulituusa we liri. Mukaddiye, temukyasobola kudduka misinde. Nze era okuvaayo nenvaayo nenkola ebintu byonna bye nakola nga mbikola, nabikola lwakuba nga njagala ndage vision yammwe abantu bannayuganda. Weewaawo ebigaana bigaana, ŋŋenda basaba mulwanyise ekintu kye bayita invisible hand ekibba bantu. Muzeeyi, ebyo ebyo ebintu bye wajja olwanira bimuntu buli muntu kwabadde asinziirira, n'ogattako n'akasente ke mbadde mukuumidde mu economy akatakyalimu. Naye ekisinga, omuntu asobola okuba omwavu ng'alaba ku muntu we. Message eno oli ajja gamba kati asaba sympathy. Sirina sympathy gye nsaba muntu yenna, temukikwata bubi. Nze saava mu ggwanga lyange as a fugitive, no way. I came to rest nga njagala kwewaamu budde ng'omuntu, naye ŋŋenda kukyogera olw'ensonga nali mbaddekawo e Uganda nenyimirirako ku bantu, ku side y'abantu, ne mbakolera ebintu. Tuve byoga nti nze ndi ku side y'abantu, abantu okuyimirira nabo ng'olina ky'obalaze. So nina audacity e raising eddoboozi lyange nange nenjogerako, kubanga omuntu ajja kugamba omusajja ono byayogera bulijjo agamba afa ku bantu, naye lwaki tabaako kyayogera wano? Bw'agamba nti agenda kudda ayambeko ku bantu, agenda kuyamba bisolo anaasangamu bukoko. Muzeeyi, invisible hand ebatwala speed. Look for whoever who is taking away people. Abantu muzeeyi ebyaddala babula. Nze nali manyi bintu just mune omanyi ebintu bya politics. Nze nagasagala politics, ne politics akunoonya paka lwako lwakujja naawe n'ogamba nedda, enough is enough. Politics ali bwati, politics akwata okuva ku sabbuuni, ku sukaali, ffenna tuli mu politics. Naye ekintu ekyokuwuza abantu simanyi bwe tugenda kukikola. Ekyo kyekintu, kubanga omuntu ne bwaba omwavu enkyaba nessuubi solongazi nti oli mulamu. So bakama bange, bwe muba nti abantu be mulina be babaganya okugira, kubanga nze bannayuganda ngenda bagamba bwe bandibadde n'ebyobufuzi si bye balimu, kyebeetaaga is the service deliveries zokka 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 zokka. Buli muntu abeere ku bibye, kuba buli muntu ayina omugugu gwe gy'alaga. Buli muntu tagenda kuba mukulembeze wa ggwanga, no one, tewali muntu agenda. Buli omu si buli omu nti yazaalibwa mukulembeze. Tuve mu bino ebya propaganda. Buli omu alina kyasobola ku nsi kuno nga Katonda yatulaze. Naye nze kyengenda okubasaba mu bitiibwa byammwe, fight in your powers. Ate Sit back on the drawing board, scout out new people, think tanks abasobola okulowooleza eggwanga. Eggwanga liri mu ntata. Muve mu bino ebintu eby'abantu okubalimbalimba, simanya tukuliyetinga obugulupu, bano baki, simanya bakola biki. Tebigenda kukola because group eggwanga teribesinze mu central wokka. Eggwanga tuli almost now 50 million Ugandan people. Kati kyo kye ŋŋenda okubasaba bannange, bakama bange, mbadressinzeemuko mu mbeera ey'okubanga avudde mu mbeera, naye si bwe kiri. Nsaba ekintu ky'abantu ekyo, bannange, biswaza, biswaza. Kati ojja ogamba njagala kuyamba abantu, tutandikirawo abantu bajja kugamba eyo diversion, diversion, diversion. Naye nga ebintu byonna tubikolera ffe abamu, tubikolera ku mitima, tubikolera ku mitima because we want. Mbasaba nese kusaba, sit down, it is time mu scoutinga abantu abaagala okukolera eggwanga, bababuulire ekituufu kye mulina okumanya than abantu ababalimba obulimbi. Eggwanga ligenda kutuuka abantu bafuuke kye mutategeera. Sijja balimba, eyo yebadde message yange. Mbasaba ebirala nja kuba omanyi bagamba omuntu ng'olina by'oyagala okuyisawo, by'oyagala bingi nnyo bye nandibadde mbuulira bakama bange mmwe, kubanga bw'obeera ebbali n'olaba n'ebintu ng'ebintu. Nze nabeerangawo nga ndi straight, era byebintu ebyasinga okunzigisaawo ng'abasajja abandi bubi baagala ku kummiza musu because I was straight, nga njogera kino nenjogera kiri, banne tukole kino, abantu bali bwe bati. Naye bano abantu manyi munange muzeeyi, bamuzeeyi bange bemmenye, mukimanyi nti abantu ye gavumenti. Naye kati abantu bwe baba nga babula bali bwe bati, abasajja ne bawanika ebipaagi ne babeera n'abantu bwe bati, weebuuza kati biki bino bye tulimu?